Now, if you hear a Muganda talking, "Ffe nga Baganda, ffe nga Baganda," you know he's an enemy of Baganda, number one. And secondly, an enemy of Uganda and an enemy of Africa. And we shall crush those enemies as we have done in the past. Njagala kubategeeza nti nagenda ekireka gye bansibira ng'ebinsibya kusuusuuta Baganda, Abaganda, Abaganda, Abaganda tulekeddwawo, Abaganda Abanankole batuyiseeko, Abaganda twavuwaziddwa, Abaganda tuli bubi. Bwe natuuka, this is very very important, omusiru yekka yayinza okuddamu okumala gasama nga tasoose kulowooza. Kati nze Katonda obwongo bwe yampa nange neemanyi, neebaza okutegera neekoona omulundi gumu, siyinza kuddamu kwekoona. Kakati era abasiru mugenda bbala bagenda kutandika okwogera, olabye bamuguze okutegera. Natuuka ekireka, kansokere ku poliisi CID ekibuli, olunaku ne luziba nga waliwo looya yekka, nga ne looya si Muganda. Kyewunyisa, kyewunyisa okutegera. Navaayo nga neenenyeza ebibi byange mu maaso ga Katonda, abantu benfiiririra, ne wabulawo n'Omuganda n'omu ekibuli eyajja okutegera. Omwana eyambeerako baali babiri, omu Musoga, driver ku mulimu gye nkolera, Musoga, owookubiri muwala Mutooro, Mutooro okutegera. Be baagoberera vidiyo n'engikola nti ekizimbe bakyetoolodde, bantaayiza, bannange simanyi gye bantwala. Tewali Muganda n'omu yawolera n'agamba kaŋŋende ndabe basajja emivule gye bamutwala. Abamperekera omu Musoga, owokubiri Mutooro, tewali Muganda n'omu. Bwe ntuuka eyo ne mmalayo olunaku lulamba, neetuuka essaawa 1:30 ey'ekiro gye banzigirako ekibuli okuntwala ekireka, tewali Muganda n'omu yalinnyawo, ne looya wa mu Eastern Mugisu, teri looya yenna. Bano bamukasambidde balooya mikwano gyange bonna tebalabikako nakati. Mukasambidde mukwano gwange namba emu, tankubiranga ku ssimu otutegeera. Kakati ne banzigyo ne bantwala ekibuli. Bwe ntuuka ekibuli, kyakwewuunyisa abantu bano okuŋŋamba nti yongerwamu omuliro, se bajongezo abo be bayita jongeza omuliro, eh? Kati jongeza omuliro, nze siriko bazadde banzaala, siriko bantu bange ekika gyenva, lwaki mwagala nyongeze omuliro, bamenye amagumba, bankuba amasasi, efamire yange ekuba emiranga, mmwe ng'abammwe bali bulungi, abaana abammwe lwaki temubampeereza ne tulwanira wamu? Lwaki temumpeereza basenga bammwe? Lwaki temumpeereza bakojja bammwe? Lwaki temumpeereza batabani bammwe? Lwaki temumpeereza bazzukulu bammwe ne tulwanira wamu? Kakati abantu bonna bandiko wakendeeza, waggwamu amaanyi, tokyali oli gwe twali tumanyi. Aha, bwe ntuuka ekibuli, omusajja eyasooka okulagira bampe kyayi enkeera, kubanga nasiiba njala, nasula njala, sirya kawunga na bijanjala ebyo. Omusajja yalagira bampe kyayi ow'amata ng'aliko n'obugaati okutegera. Musajja bamuyita Weetaaka, oyo Muganda. Nfiira mu miguwa, Abaganda sirabako nogu n'omu. Naye kati bali bampeereza message, waggwamu amaanyi, wanafuye nnyo, kirabika Museveni yakwadde ssente nga tokyayogera. Mwali luddawa nga ndi ekibuli? Mwali luddawa nga ndi ekireka? Baganda bameka? Kubanga nali nfiiririra Baganda, njagala nange ndabe nga ku ttooke mufunako ekiwagu, njagala ndabe nga ku keeke y'eggwanga mubaako ke mulidde okutegeera. Akati olw'obusungu obungi nayogera n'ebiyitira bitali nayo okutegeera, olw'okwagala Obuganda n'Abaganda. Bwe nali ekireka, Abaganda bameka abajjayo? Ku lunaku olwokubiri omusajja eyasooka okujja ne bamugaana okujja okundaba, musajja bazadde be baava Rwanda, bamuyita Frank Gacumba, Munarwanda. Abaganda tewali n'omu yalinnyayo, ne bamuzaayo. N'alema okundaba ekireka, n'alwana n'agenda ku CID ekibuli, n'alaba director Grace Akulo, n'avaawo n'alaba brigade ali awo omulala mu magye, n'alwana n'antuukako, n'aleeta ebyokulya, n'aleka n'emitwalo 50. Bazadde be Banalwanda, otegera, baava Rwanda, ye bamuzaalira wano, naye omusaayi gwe Munalwanda. Frank Gashumba ye yaleeta ebyokulya, Omunalwanda. Owokubiri, owokusatu ate nga yasooka, yandibadde asooka, ye looya, looya Mugisu, afiiririra basajja mivule Omuganda. Teri ku balooya bonna abava mu Buganda eyalinnyayo. Muli ku social media, "Mivule, yongeza omuliro, Mivule nga wasirise nnyo, Mivule tumazeemu amaanyi." Mubeera luddawa nga tufaafaagana n'ebizibu byaffe? Otegera, mubeera luddawa? Kati ndi mukwekweka balooya. Sirina sente za kubasasula abanwanirira, sirina sente za kubasasula abanwanirira. Otegera, kyenavudde mbulamu nenga nti kamale okuddukako awantu noonye sente, kubanga Abaganda baganye okunyamba. Emisango egindiko gyakusoosowaza Baganda. Abaganda baganye okuyimirira nange, Abaganda baganye okumpagira, Abaganda ne mukomera tebajja. Kyokka kyewunyisa, Abaganda be baŋŋamba, "Yongeramu amaanyi, yongeramu omuliro, tuli mabegawo, ng'osirise nnyo, bakuwadde kasente." Teri kyannumye nga musajja kunsanga mu woteeri, omusajja Omuganda, nanga nti, "Basajja Mivule, osirise nnyo, kirabika bakuwadde akasente." Nabadde njagala omuvuma ekigambo, naye wenakulira bankuza bulungi. Otegera, ye alina abaana, otegera, alina abakyala babiri, mumanyi bulungi, ababe tebajja mu struggle. Basajja Mivule, nze mba ntekayo mubiri gwange, naye nga bwe mbeera mu buzibu tolaba ku muntu n'ogu. Omusajja weetaaka nga musirikale weetaaka n'asiba ennyama n'agamba nti omusajja bamuwe ekyokulya, ne bampa amata, ne bampa omugaati. Omusajja omulala kamubabulira, ate ye Munankole. Omunankole ye yalagidde ne bampa omuceere nga guliko n'enkoko. Omunankole ye yalagira ekireka, okutegera manya, yes, ekireka Omunankole ye yalagira Ne bampa omuceere ogulimu n'enkoko. Teri Muganda n'omu yannyambye nga ndikireka, kyokka muntawaanya, "Yongezaamu omuliro, yongezaamu omuliro." So ensi yammwe kati nungi, naye mwe mubeera wano mu Kampala, ebiri mu Uganda temubimanyi. Naye nze atambula, Uganda etandise okumpoomera, naye mwe mubeera wano mu Kampala, abo mulya embizi, mubeeraawo.